Kale mwebale kutugoberera nze waso Emmanuel muri mtyaje msinzira mwina abatugoberera mukola bulungi mbabuzi zake ramba tumide konyo akatugende ku nsonga obanyi ku lifestyle tukola byonna alwa nsonga togera ku obulamu obutufu bana Uganda babeeramu kitegeza Ugandan lifestyle awe together ya yeah, so zikola kimu kyokka akakati omukulu onamanyikiddwa nga Male Mabirizi omusajja eyegumbulidde erinnya mukulope emisongo giri ginanta unyika omusongoloza nti muzibu nnyo era goloza nti bangi tebaswa guyimirira Male Mabirizi yo omukuba sajja sina kakasa bulungi obo bwalo yabo mala naye mukuba namateeka bali mu line ejeyo ayimirira mu kintu natoba nacho Male Mabirizi ono yo yamenya record okuva lwa lopa Ssaabasajja Kabaka abugana mu koti ku nsonga z'ettaka n'amuwabira paka lwa musingirayo Kabaka n'amusonyiwa Male Mabirizi ono yalopa government ku nsonga z'okugikwatako bingi nnyo emisango gyola giri entomoni ajiyimirira yalazeeko ku koti n'ebitabo n'obujulizi nga ziri peji emitwalo esatu mu kasanvu abaka baloya bino abasala emisango ne batunuulira empapula zinawaga mutufu ono omusajja nga ziri pick up ne bamubuuza bino biki tibuno buna bujulizi mbulese mu koti ku misango gyange ono yomu kubavaayo mu 2018 nalopa omusango gw'okugikwatako mujjukira ensonga ezaali waawo ezaako bya Bobi Wine emigo mu parliament ez'okukyusa akawairo 10 mu biri ba akawairo ako ekigendo kyako kyali nti okusaba government nono Rafael Magezi eyakireeta MP yagamba nti bajjewo ekomo ku myaka omukulembeze gye yeesimba kuno obukulembeze obulala bonna obenga wole wakyeno wole wa 10 as long as you have the capacity ngoso okuvuganya then imbu bajijene ku myaka 3-5 kwejaali giyimiridde nga nawe 18 can stand as a president oba can stand as a chairman of the district otegere embere eyo ndi ne bawanvuya ne bajjayo ekomeri waggulu then eono wansi ne bakijira ku ddala kadobera akasobeza 18 ne qualification ngo ziina ngolwaddembe okuyimirira weyagala n'okuba kampeni n'oyisaba ebibyo ekiteeso kino kyalira mixed feeling mu ggwanga era twagenda okumaliriza nga bangi bakyayiddwa ababaka babaka olw'okuwagira ekintu ky'okukwata ku kawairo ku 10 mubba nnyingi eyo mugitegeera bwe batyo abantu abatali mamativu ne bagenda mu kooti okwaliba Erias Lukwago nono Male Mabirizi omusango ne bagoleza embala omusti emyezi ng'4-2 bawoza musango apaka lwe bagusala egimu kujo bagiwangula naye egimu nejibalemerera ba Chief Justice b'eggwanga lino batuvaawo teyapoye ku 2018 agenda ateeka omusango mu kooti East African Court omanyi tulina gye baita East African Community gye tuwangaliramu kati East African Community erina bingi ebitugatta tulinamu East African Bank tulinamu East African Railways tusuubira okufuna East African Currency bintu bingi ebigatta community yaffe nerimu ensi 5 ndowooza kati twe tuyingidde omukaaga ne South Sudan nawe yeegaseeko lwa Rwanda Burundi n'abala kwe bali kati tulina ne kooti yemu ku bitugatta ndi oba toli mativu ne yu osobola okulopa omusango gwo mu East African Court ngeri na East African Parliament yetula mu Arusha alisemtya munene kooti yetula mu Arusha yalopedde omusango ng'ayagala okulonda kwa Uganda okwa 2021 okuba president n'emitendera emirala okuleja Parliament n'abalala ababeesimbyewo mbukusazibwemu kusazibwemu ng'agamba nti abakwata ku kawairo 10 mu 2 ba bakikola mu bukyamu abakyusa akawaira ako kati ng'ategeeza alopye omusango gwe gukyusibwemu okusinziira ku bajaji abataano abadde ku paneno okwabadde Justice Monica Mugenyi Faustini Ntezirayo Audesi Njeya ne Charles Nyawelo saako ne yasembye yamanyikiddwa nga Nyawayo Charles bano tebakkaanyiza na Mabirizi era ne bamaliriza ng'omusango gwe bagugobye nga basinziira ku bino wammanga ekisooka bamugambye nti okulonda bwe kuyimirizibwamu eggwanga ligenda kufirwa ssente mpitirivu nnyo oba tutaataganyiza okulonda kwa president kwokka wabula oba otaataganyiza okulonda kw'eggwanga lyonna zezimu ku nsonga ezaweereddwayo era kwe babeesingidde ne bagattako ne bamugamba nti okutaataganya program eza electoral commission oba genda compensating ebintu bingi nnyo yabagenda okufa era ne mukakasa nti the government of Uganda is not ready okubaako kyekyusa mu nsonga zino
agenzo kumaliza ngo musango gwe bambi gugobeddwa mu East African Court tetumanyi wa bagenda kudda obagenda kongera pleading sababu ebintu byongera kwanga bisazibwamu abantu basinga bebuuza ekigendwa kya Malima Bilizi kiriwa mu kulopanga emisango eminene nga guno kwaba dagalambo okulonda kuyimirizibwe kyesika kasanti Malima Bilizi gwe wa Malebo osolo kuyimiriza government nokola kyebe yagadde ulabi kwa tababa kabina ana mumeka bina simanya nsavu mumeka ne bakola mu omulimu ne bajja mu kyeyagala olwo Malima Bilizi gwani ngomu sometimes ensonga ezimu zimiriramu naye olusi tubako nebigendwa byaffe so Malima Bilizi ngomuntu tumi alabika ine bigendwa byongomu raziba profile ye okufuka loyo bw'omukugu era in few years to come Malima Bilizi agenda kubanga yomu kubasajja abagenda okubanga tebawunyikamu mukuwoze ebisonga bala kafuzi wobalaba bakali bwala kanaba na badusman kabega ajja kuwali kuleveyo so Malima Bilizi watu wali guno yugana nga wabo mulala guno yugana nga wabo mulala yonna kulumu lwali kera ne yeyiwa omuliro mu mbogo ali wabo musango bano bona bona abamumeze aba ino bali ya paida we na ye abasinga bamusonyi for example wakabaka ba Buganda ne saba saji ya mulabanga is a mere boy naga waye mtu yenka mkolechi kamusonyo ne amasho mingi singo musango gwa kabaka ngabo yali agumeze Malima Bilizi mamu mega na hafa mchindu. Amashu mingi singa kabaka ya gena maso. Ngo kukigiriza Malima Bilizi discipline. Checha andiba deo. Ndolawe wakuteka mkumele wakugarile miaka ne miaka. Nogwela yo. So, set up ya government nensi mutambuli msele msinga. You a mere person. Tosa kutamininga what a government should do. It's very hard. This is Africa. Babuli na mazima. This is Africa. We're not in America. Omuntu osokea nalapa government ni kusasula chowo ya gana. This is Africa, by the way. African setting yayo. Era Africa, tuwajize mbila kumutendida guafi. Evita soboka monsio na wanomu Africa visoboka. Gendo ulile chili kumboze Kenya wano. Emboze alapumoi. Alapumoi ya bakaluru. Na wagamba, walua taronze. Ndina, na ato dukano kuyomba. Na wagamba, ye nga ye, auli ulute umbala. Ya wangu dene, nga agama vahamupa. That is Africa. Africa jogena nosanga Gambia. President ni mamulangirira nti Yahya Jammeh owanguddwa. Na Gamba si Java kuntebe. This is Africa original. Kakati. Na uga kolao chokola chi. Choyagala ni wakutuola ganye misinde. So, in an African setting, ebintu bingi bisoboka. Bisoboka na dala. Katigwe bogate ogenda kuditamininga government chiegendo kola. I think you don't even have the capacity to have 10% okuloriza government ekidako. So bino betulimu mpoze ngejo ina kariya zozo zimba. Zimba kishintucho chigene maso. Na hivyo kulopa lope misango. My blood. Ndama ngoli kupesa chamu. Olinga minister mutuzo kwa kute kubalongo baba antuano. Na achangala nye mbeda mguanga. So go msango wako bedua ero kulonda kugenda beda yo. Kuya gare kugane. Tuja kulonda. Nzewa semane, uwewa linyoku wangamutu kubeda.